okumanya tekugwayo toyita ku video eno labayo ene giraso giraba njitaddemu ice nga njagala fuka amazzi na yaludde wabula wenkutte giraso eno nenginyenya amazzi geeyongedde ice yeeyongedde okugwerera kitegeezaki nti tuli ku kituufu ku gavumenti gye tulwanyisa naye olumu tuva ku mulamwa ne tugireka n'ekola byeyagala twetaaga tuginyenyenyenye etuuka ekiseera ng'ekendedde amaanyi tumale tuginywe ekinkozesezza kino njagadde kubalaga nti bantu bangi mu nsi mulwana kwesanyusa oba kuyimirizaawo famire zammwe na butafaayo ku balala songa we mukolera awamu ne mukwatagana awamu ng'ekitole bannayuganda musobola okuwonya obulamu bwa Kabaka musobola okutaasa Uganda ne tulina obuzibu nti mwabeefuula abaasoma ate mwagala kukkusa mbuto zammwe mwe betwasindika tukiikirira mwagala kukkusa mbuto zammwe muganye tukolere wamu munnayuganda andaba naddala ng'oli muganda twayogera ku nsonga za Kabaka ne mutufuula abayungwe abanoonya content saagala kulaba muganda agenda kaabira mu nsonga eyo kuba mukoze ekisoboka ekiraga nti mwetaaga Kabaka n'ategeka fistula ne muyiika emitwalo n'emitwalo kata amale mirundi akawumba tutu akatalina kye kali mu nsi ne kasuku ne badda ku Kabaka wa Buganda ne bamuvoola nga bali mu Uganda bali mu Buganda temulina kye mubakoze ne muddawali kae mu lukoba nantawetwa maguru nyondo woligwa wendigwa ali kuliisa omuyini ndi muliisa enkumbi era ali kuliisa embizi ndi muliisa kamulali ebyo bye mubeeramu muganye okukolera awamutaasa Buganda ne Uganda mudidde Buganda mugirekedde Bobi Wine ne Uganda mugikwasiza Bobi Wine ya postinga amakuba amabi ya postinga amadagala malwaliro ya postinga abali denguzi ya postinga bebawambye ya postinga abalyo abanoonya obuyambi buli kimu mukikwasiza Bobi Wine n'obwakabaka ne butuuka ekiseera nga tebukyasobola kweyogerera lwa nsonga omuntu eyavaayo okubalwanirira essuubi alirina mu mmwe kyokka nammwe essuubi mulirina mu ye tukwatire wamu buli omu akwata ebbaaluuni ya munna asome erinnya omulala awanike kye tuyita kkunga temukaaba ku kijja ku nnyaffe Uganda temukaaba ku kijja ku nnyaffe Uganda mbegayiridde temukaaba zokanya Sam mukwano gwa mukwano gwo omu kubavaayo okulwanirira eddembe tekitegeeza nti mu butaasoma bwange sisobola kutegeera ne Uganda yaffe eyali ensi ennungi efuuse ekisi kino n'abo abeefuula abatulwanirira nga batunyunyunta teri agenda kutuyamba si muzungu si ki wabula gwe kutegeera tibuli mwana gw'ozadde abangibwa naye agenda sasulira ebbanja kiba kibi okusasulira ebbanja ly'otazza okusasulira omusango gw'otazza bantu mmwe amazima ga Katonda genda okebere passipooti ye ye Uganda buli nseera galwedi
Wawoli, wawole saba anabu. Vakubia pasporti. Tunuli lagu wa musirikala andaba. Okaka sensasura josasuramu. Owe Kenya jasasura. Entambula jotambulamu. Owe Kenya jatambula. Gomusomesa andaba. Osomesa josomesa mu Uganda. Okaka sensenda la wezi somesa abana babwe. Engudo kwe muyita. Obugubi gwe mukoleramu na bulichimu. Amataka je mubera yonna abaana bamwe gye basomera bino ebizezeze ebijja mu ggwanga mukakasa mu nsi endala w'ebito ebitwalibwa muleke kuwa Museveni kaganya muzookoke.